Muri mutya mikono njya fabasinzira ku lifestyle muri mutya buri umbyo sinzira katusubire muri fine mu mbera ngawe batwaraganya kale a full figure yomu kubachala batatudde ono presidential advisor ndoza ku nsonga z'abavubuka no ku mobilizinga bonabo abawagira NRM ono yomu kubafuddeyo natabukira nnyo mu kutabuka kwe natabukira abayimbi abatasobodde kuyamba bannaabwe oba batasobodde kuyamba bawagizi baabwe mu biseera bino ebya coronavirus watulumidde nnyo ono yatandika kula mukago okuyomba azaayombesa buli muyimbi gw'omanyi n'abalangira n'abagamba nti kekana akaseera mukwate ku savings wammwe mukwate ku sente zammwe mugulire ku bantu ebintu ebyetaagisa abawagizi abawagidde okumala ebbanga. Ono yamenya abayimbi bangi nnyo buli muyimbi gw'omanyi yamukoonyeeko naye gwe yasinze okuwalabula ennyo ye mwana omuwala Rema Namakula. Full figure avuddeyo n'agamba Rema Namakula nti mu kifo ky'okuyamba abantu ali mu ku mwali mukwekuba make up n'okulongoosa bubi n'obukadde ssaako n'okwagala abasajja ine wane full figure totudde yalangidde munne nti mu kifo ky'okukwata kasente kaalina ayambe ku balwadde ayambe ne ku bantu abali mu mbeera embi abamwagidde okumala ebbanga ali mukwekuba make up kukola ku bina webukadde ssaako n'okubanga ayagala abasajja abayitirivu ennyo gwe mulimu gw'asobola okukola gwokka ii full figure. Ndekuwa mulanga nti abayimbi bonna ba superstar. Tuna wana abayimbi ba superstar nga balina ba fans baabwe. Katinga jule na wayimbi yanayo gera. Lema ali mukwasa sasa na kwa kuba selfie na makeup. Kubika bubi na bukadde. Tusobana kuvayo kulaga chintu cho nacho nandi njamba abadabachara abayisilamu. Abali ku mizikiti. Kusenta manzo baba waze baba wagira. Sindi wakalamu chivulu. Nkwagala nnyo namba namba mu yang. Wakalamu chivulu no fisa bio na billions money. Nadda kusaluvado naamulangira okuzaala zaala buli wamu okuba n'abaana mwenda mu bakazi 12 owulira omukazi kyatabukidde abantu so nayomba nnyo n'agamba nti kano sike kaseera kokusabiza President Museveni sente sike kaseera kokusabiza President Museveni ebyokukozesa kano kaseera kakuyamba bantu kubanga badizibwawo full figure shiyatu samuye point ng'agezaako okulumiriza abayimbi abagamba nti mubadde ne sente okumala ebbanga muka muda abayimbi sente abawagira sente mubalangide buli kimu ekisoboka to make sure ndi mwina kalabu kebajjamu nimbajja buli kimu ekyetaagisa this time around abantu bali mukufa bali mbeera akunonya byakulya mbu abayimbi musirise na yavumye buli muntu gw'omanyi okuva ku Spice Diana nalangira wa Geoffrey Otaya bamisa kisemakula buli muyimbi gw'omanyi wano mugwanga yamulangide obukodo nabaga abanne muveeyo muviro dala mugezeyo kubanga muyamba abantu ngagezo claiming anti for all years abantu babadenga baweleza abayimbi bano babadenga basupportinga babadenga bawasende zaabwe babadenga bawabuli kimu ngababeera ngagamba nti wakiri gulaye nsawo z'omuceere 10 n'ogulo 2 kwata ku bantu bagabiri mubaddize ku sente era bwano n'atabukira buli mimbi gw'omanyi n'amuvumavuma to the extent tibasobola okubako ne kibakola ki kibaddiza abantu bwato ebadde submission ye. Anyway, olumajja kukiteesa ke ndowooza ye oba kituufu full figure okuvaayo n'alangira abayimbi bano okuva bayamba abantu ku mpaka nga n'abayimbi bano embeera mwe babadde kino ekiro kyabakuti anaweya abasinga owungi bagamba basangira tebalina ssente era abayimbi bataasefinga ngakasa tebalina sente bali mubonaabona kati ye yavudde n'abagamba nti aa mulina okukwata ku ssente zemuzenga musoloza mbada Uganda mubaddizeewokko awo wetuli kano wetulabe gye binaggwera oba ina baya bayimbi banaosolositoka ne bageza kubanga bayamba nze bwaswe Emmanuel mwebwenyokwanga mutugoberera.